duka ekibabu era nze naleeta ne sona beni lwakuba yerabidde okabagamba muganda wange Kato Lubwama Mukama amulamuze kisa awangale nnyo Ssaabasajja. Amooti ombalanguzi ndoza n'ebyamabugo era nze mbikolako abalina amabugo mugaleete abalina ebintu ebikalu firiji TV ate olwalebo nsereko bwetwakubanga omubali nandekayo naye nange era ngenda kujja nali ngenda kujja nesimba w'enansana nga ndaba ambuleera yeeriwo nasanga ambuleera bagitutte neŋŋamba bankozesa akatiko neŋŋamba bankozesa ettundubaali naye era nkyagumye n'ekikapu kikola omugenzi omwoyo gwe Mukama guwumuza emirembe era bw'osanga omuntu omwana we famire ye ng'olina wewesanze bambi muyambe kireme kukoma wano. tweyanzege bakulu Nze Bujingo Huntington, Managing Director of Fun Factory. Kato Lubwama abadde ekyaliwonge nnyo has been my mentor, has taught me a lot and was my close friend. Awumule mirembe ensawo yo tugitadde miliyoni emu era njawadde Mariam Dagire. Wumula mirembe my bro. Amanya n'eddoboozi Madrat. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kitalo nnyo ekya mukadde waffe naye eddakiika eri emu yokka gye batuwadde kyo kigende eri mukulu Jenno Katumba Wamala Kiwanda namwenna bannabyabufuzi abali wano. Omulimu gwaffe gwakuba kuŋŋaanyiriza mwe ne mwogera kirungi nnyo naye mutulowoozeeko nga ba artist. Muzeeyi Katumba tugambire mukulu mutugjeeko emisolo gye mututaddeko tusolooza endongo yaffe buli kimu ne kigenda namwe ne mukekejjula tubikooye tugenda ffe tuli bannaku tetulina we tubeera lwakuba mmwe mweraba. Kelo Sam, Chairman UPRS, Uganda Performing Rights Society. Amanya n'eddoboozi nze Sebagala Andrea Rwanga, Production Manager, Uganda National Cultural Center, Etwala National Theatre. Tukungabagiddire nnyo munnaffe Kato Lubwama era twebaza Maama Minister waffe owa Culture and Gender, Maama PC Regis Mutuzo waali nnyo era tusuubira mukadde akatuufu ajja kwogerako naffe. Mukama akuwe ekyomula eky'emirembe. Weebale nnyo. Amina. Ndowooza tutambudde bulungi tusaba abamaze mukakkaneko abali eri basobole okulaba. Munzikirize basebo ne banyabo mpite big size bebe cool sebo tuusa obubaka bwo.